Mwebale kwe kuumira kumukutuwa kwa Uganda Lifestyle, amanya anzesega wa Morishid. Waluwa Omugagga, afudde naaleka abakyala mukaaga, n'abaana bangi kosa nebyobugagga bye. Akatika akati, omwami Deo Gracious Musoke Walusimbi, onyazaliwa muluku murenda, anamwena, ilanga wafiride, abadde atemera mu gy'obukulu nsanvu mu munaana. Ono abadde mutuuze wenna masuba kikajjo zooni era nga okukola kwe yasomerakawo mu ssomero erya Nakaziba Primary School lisangibwa Kayunga. Awo n'agenda ku Mengo SS eryo liri Mengo, n'agenda e Nakawa Vocation Institute eno gy'agenda mu maaso n'okuba nga asoma essomo erya accounting oba okubeera accountant, omubalirizi w'ebitabo. Kali bambi musajja wattu agenze okuva mu bulamu bw'ensi ng'asomesezza abaana be era afubye ennyo okulaba ng'abaana be basoma okutuukako mu matendekero aga waggulu. Kati nno mu 1962 yakolako n'ekitongole eky'emisolo mu Kampala ng'ennonno yagendanga maaso n'okubanga yagaba namba puleti z'emmotoka kosa ne permit. Mu 1968 yakola n'ekitongole ky'abalema ekijja bwemi, kinonono nga kisangibwa eyo Masaka, era eno yaliyo nga abala bitabo. Mu 1973 n'agenda mu maaso n'okubanga akola ne Uganda Cooperative Union saidi zeyo e Masaka, era nga nayo mubalirizi w'ebitabo. Mu 1975 n'akola ne Coffee Development Union, era nga nayo yali mubalirizi w'ebitabo. Mu 1980 yakola edduuka eddene erisuubiza ebintu bya bulijjo saidi zeyo e Masaka, era eno otwala lwa Museveni gye lwamusanga. Kati nno mu lutalo lwa Museveni ng'ali eno e Bugerere saidi zeyo e Kayunga yasuubulanga nnyo emmwanyi, era yagenda maaso n'okubanga akolayo amaduuka kosa n'okuyisa omwenge ogwali ogwettunzi mu biseera ebyo. Kale era yagenda maaso n'okubanga alunda enkoko n'ente mu myaka gy'ekyenda. Mu 1990 yalunda nnyo enkoko kosa n'ente. Kati nno y'omu ku baatandika Kayunga Tax Hire, waje twandiyise sezibwa Tax Hire. Eno nno bwe yawumula egy'okumukozesa yasigala kukozesa oba kugenda maaso n'okubanga yeekozesa emirimu gya bank, era y'omu ku batandikawo Wakiso Self Help Bank esangibwa Namasuba, n'ekigendererwa okuwola abantu ssente n'okubaterekera saako okubakuŋŋaanya oba okubalungamya. Yesu okubalungamya. Kati ono nno abadde n'ebitiibwa kubanga yabadde ssentebe w'abakadde mu Makindye Ssaabagabo. Kati nno era yabadde amyuka saba Kristu mu Kereziya ya Sacred Heart of Jesus and Immaculate Heart of Mary Namasuba. Abadde memba mu agali awamu Ceremonial Services Namasuba, era nga baneeno be bagenze maaso n'okubanga bakola ku nteekateeka z'okuziika kwe. Kati nno alese ebibanja ekiganda bisanje Masaka eno n'amaka ng'agaleseeyo ekibanja oba ekibanja ekiwaguzi Kochi Rakai n'amaka nonno ono ng'agayina saidi zeye Kochi, era inayo ekibanja ekirala Ennyendo Masaka. Nonno ng'aleseeyo n'emizigo gy'abapangisa egiwerako.
empungwe masaka aleseye chibanja ekikajjo namasuba oba mu kikajjo namasuba aleseyo emizigo gy'abapangisi egiwerako enamasuba kalina zone eno nayaleseye emizigo gy'abapangisa gangu busabala aleseyo poroti maganjo kawempe aleseye nyumba z'abapangisa bukoroto kayunga aleseye kibanja kazi aleseyo nayo ekibanja kati nono alese bannamwandu mukaga n'abaana abawerako ng'abamu ku bannamwandu bagenze mu maaso n'okubanga boogera bino wammanga kali namwandu agambye ono ye mukyalani ye mukyala Steira y'omu ku bannamwandu agambye nti anti ye namwandu ow'empeta era nga mwami Musoke bagenda maaso n'okubanga basisinkana mu 1992 namasuba eno gye bagenda maaso n'okubanga basiimagana era n'agenda maaso n'okubanga amuleeta mu makage enamasuba era eyo gye bazaalira abaana abawera ddala bataano agamba nti mu 2009 mwami Musoke yamuleetera ekiteeso n'amugamba nti mu butuufu nandiyagadde tugende maaso n'okubanga tutukuza obufumbo bwaffe kati ono yagenda maaso n'okubanga amubuuza ate bakulu banga abalala tekibayise bubi ono n'amugamba nedda ekyo tusalewo tutukuze obufumbo bwaffe ekyo tukitya era tukifaako enonono yagenda maaso n'okubanga bakkiriza era mu kukkiriza bagenda ne bayanjula mu 2010 era we bagenda maaso n'okubanga bavaayo ne basoma ebyobufumba ku chachi ye Lubaga era oluvannyuma ne bagenda maaso n'okubanga bagattibwa bwe kito we kyali kati namwandu omulala ye Kate n'abakooza ono agamba nti nze ndi mutuuze w'ekazi Bugerere mwami Musoke twesanga gangu nga ffembi buli omu alina amaka waakyaddeko era yampasanga ndi kawala kato nnyo mu 1995 nga nnina emyaka 13 nze nakula ndi ne mwami Musoke era ye yagenda maaso n'okubanga ankuza ne muzaalira abaana abawerera ddala 7 era ono agamba nti basooka kubeera naye mu maka ge namasuba ng'akola mu banka bwe bamusindika e Masaka era ne bagendayo nga bakolayo bonna era ne bagulawo n'edduuka kati otabula Museveni lwe baabaleetera okuddukayo wabula nga bali e Masaka yagasseeko n'agamba nti abajja be basatu gye baabamugattirako baamugattako abakyala abalala basatu nga bagenze saidi zeeyo Masaka gye baamugattirako abakyala abalala basatu waliwo ne namwandu omulala amanyikiddwa nga Teopista Namatovu agamba nti nze ndi mutuuze w'ekiwaguzi Kooki Lakai mwami Musoke yali akola ne maama wange omuto ku kyuma ky'emmwanyi olumu ewaka waaliyo akabaga naye mweyajjira fa baali bagenda maaso n'okubanga tugabula abagenyi yatuukirira maama wange oyo omuto ku mulimu n'amugamba nti yandiyagadde okumpasa era ye batananga bwe bagenda maaso n'okubanga bakintegeezaako saagaana era baneeno mu makage nasangayo mukyala we omukulu ne tufumba ffenna okutuuka bwe twasenguka olw'olutalo ne tugenda e Bugerere okitegedde bulungi nnyo n'oyo yagenda maaso n'okubanga amuwasa n'abalala bangi nnyo abakyala bambi be yawasa abawerera ddala omukaaga naye nga oyo gwe yasobola okubanga akubamu empeta era nga wafiiridde abadde n'abaana bayitirivu nze Ssegawa Moreshete.